Kubanga kuba akamotoka akamotoka okujja e Paidha okutuusa e Bunia. Okujja e Paidha. Akujjako dola e Paidha. Border ya Uganda. Okutuusa e Bunia akamotoka kakujjako $3. $3. $3. Oba ate ffe tulwawo kaawo tujje twebulako mundako. Oba tebuyinza oba nga mukolera mu tawuni munnyini. Tubako ntuyogerako mundako. Kati okay, nga sinaba nakubuuza mbeera eriyo, musima ki mu wansi mu ttaka? Basiga gold. Muli mu gold? Mukozesa byuma oba mu mikono mikono? Tractor zezikola. Zezikola. Kati muvuga zi tractor ezo? Tuvuga tractor ezo. Okay. Now, olwaleero tutegeddeko nti Uganda erabika esindisa amagye, ate wabadde wantegeezezaako embeera eri e Congo. Kiri kitya e Bunia awo kati? Amagye galabyeko aga UPDF? Bunia amagye ga UPDF gajja. Gajja. Gajja ddi? Naye valo gajja. Ndowooza kati okuba walimu kaagaalimu naye nga sige mangi nga kati. Kati mangi? Kati bangi baleetayo n'ebimotoka bino ebitanka, ebimamba byajja. Geeyongera okuva General Muhoozi bwe yagamba nti gagenda kujja. Okuva lweyayogera, yagenda okwogera nga gazze ennaku nga 2 amangi. Amangi aga UPDF? Amangi, kati gazze ennaku 2 ku 3. Eno gye tukola waliwo n'ennyonyi ze twalabako ez'amagye 2. Ova ku olwo yayogera we baba. Kyokka yagenda okwogera nga ffe batugambye amagye ga UPDF agali e Bunia. Kiraka nga bagambye, kiraka nayo nga bagamba ne Uganda nayo ndowooza oba yagala kuwamba Bunia nga Abakongo bwe bagamba. Abakongo mumuwulira eŋŋambo. Ayi tenaku. Batugambye bajjuke tukola nabo. Abakongo. Ffe katukolera mu Kongo, era tukola tuli mixed Abannayuganda n'Abakongo. Gambo batandika okwogera olugambo. Uganda nayo eyagala kukola nga bya Rwanda. Uganda eyagala kukola nga bya Rwanda. Nga babyogera. Kati Muhoozi wawandiika ku Twitter. Mbaga nekula. So okusooka waliwo ko Bannayuganda be bakolako effujjo side eyo? Eno e Congo. Nti bamulina okutya kwonna. Uganda notambula, tetutambula kati. Temukyatambula? Munnayuganda kati saana okukwata. Ogambye Essaawa eno. Kati essaawa eno Munnayuganda mwene province eno eya Ituri. We muli awo. Wajjukira eno province eya Ituri gye bagamba Muhoozi yasooka owandiikako nti yagenda nti ku ssaawa 2 yagenda bagikutte. Nagamba abasigale bazze emundu biki ebyo. Kati eno province ya Ituri eno, jjukira Ituri Bunia ye tawuni yaayo. Kitegeera? Yes. Kati Munnayuganda kati Abakongo Munnayuganda bamulabanga n'Omunnarwanda. Abakongo batukola ki? Abakongo balaba Omunnayuganda. Bamulabanga y'omu n'Omunnarwanda. Obukyayi bwe balina ku Banyarwanda bwe bumu bwe balina ku Bannayuganda. Kati otandika ku Bannayuganda essaawa. Era kati Bannayuganda waliwo kati waliwo Bannayuganda bannaffe abamu gye badde bakolera, waliwo kati nga jjo. Waliwo we bakwata eyo bana jjo eno province erimu obuyeekera bungi. Kati abo bannansi muli bannansi naye nga bayeekera. Jjukira eno ensi nnene. Kati abantu beno bo bw'osanga abantu 16 balina emmundu. Abali eyo. Kati kasita Muhoozi yayogera ekintu ekyo, n'akiwandika ku Twitter, embeera netandika okukyuka. Nga babayigga, babakuba oba? Bwe bakukwata ku road block ng'oli Munnayuganda, Ku road block? Bakubuuza olagawa. Wayino road block mpitirivu, nyingi. Jjukira eno oyingira eno olina okuba n'ekipapula ekikutambuza. Ekikutambulira balina okukyokula. Visa yaabwe bakukyokula, tebiringa ewaffe nti waffe otambula butambuzi. Bwebakwata nga tolina kipapula, bakukuba, bakola kyebakwagadde. Eno Bannayuganda bangi abafi. Abakola ki? Bangi. Abakola ki? Bannayuganda bangi abafiirayo. Abafiira eyo? Bakwata ku road block kubanga tolina kipapula, obanga kyaggwako ne bakutta. Bayeekera be bakutta bannansi ba bulijjo? Anti era bayeekera bannansi. Ko balimu ebibinja, mulimu nti Abalendu, Abahima, Abagekere, mulimu amawanga. Waliyo Abahima? Segere gyebali. Abahima General Muhoozi bye yabadde ayogerako? Wange? Abahima abo General Muhoozi bye yabadde ayogerako? Abahima gyebali. Naye kati Omuhema ye ng'asaze Munnayuganda takuyisa bubi, naye ate kati waliwo nga bwogamba nti Abalendu, Eh? Abalendu abo kati bo jjukira ebibuga ebisinga obungi birimu abo Abalendu. Kati bano Abahima bo bajja buzi. Abahima bavaawa? Ne basenga eno. Bavaawa? Anti era Abahima eno Kongo bagamba Abahima babayita Banyarwanda. Bagamba bajja buzi. Nabo babayita Kati Banyarwanda. Bali aba kati bali awo waliwo Abalendu n'amawanga amalala mangi. Kati galwana buli ggwanga lirina akabinja akaalyo. Akabayeekera akaalyo. Era kati muri ebiseera bituuka abe nga bw'ogamba nti Abalenzi ne balumba Abagegere. Tegeera ne batemagana, jjukira abantu eno batema nnyo. Kati mwe mwekuuma mutya essaawa eno obutafuna buzibu? Ebiseera ffe kati wetuli essaawa eno, bazi gyeri engeri gyekiri nti ya Mukongo. Kati waliwo kati naye waliwo abatukuuma, kuba naye waliwo ko omukono gwe tukolera side ye erinako balinawo abakulira, naye ng'alina naye amagye ge. Amagye nga wa gavumenti oba naye muyeekera? Si wa gavumenti, muyekera, naye alina amagye ge nga Kati kambuuze, mwe ababakozesa, gold gwe musima wa gavumenti oba musima w'abayeekera? Waabwe nga bafu abantu buntu oba abayeekera, kuba byonna eno babitwalanga kinkimu. Mu bufunze bayeekera bemukolera. Nga naye ng'ate bantu naye ng'ate bakulaga bo betwanga bantu ba bulijjo. Kakati tubuulireko katono, bakusasula ssente mmeka? Eno ne basasula $9. $9 zezaffe mmeka wano? Emitwalo nga miliyoni nga 3 emitwalo 30. Omwezi? Kitundu bwezitya. Omwezi? Omwezi. Sente empitirivu. Eh, zibasasula omwezi. Ovuga kitrakita? Tractor gyenvuga. Kale katukwagalize obulamu obulungi, oleme kufuna buzibu ssebo. Famire yo ekimanyi nti oli Kongo? Ekimanyi, naye nayo egenda gamba bituwulira ebiribiri, mugamba tumugamba si byangu. Naye kale embeera yaffe oli tubadde wadde waddeko. Tubaddeyo nga kale waliwo entalo ezaabo nga bo ez'amawanga, naye nga tezitukosa nnyo. Naye kati okuva Oba omukulu yawandiika yaleese amagye. Omukulu kasa yaleese amagye banoonyezebwa, babanoonya buli ango. N'awandiika ne ku Twitter. Bannayuganda tebabanoonya. Yagala munnayuganda otambula. Otambula mu magezi nnyo ate ate nga tekibaddewo luli. Kale mukama wange tweyanziza, katwongere obateramu essaala. Embeera kati bweyakyuse byatabuse nnyo okuva omukulu byayogedde ensonga eyo, alinga byasiikulidde fitina. Yaleetedde mu buzibu. Yatuleetedde obuzibu era bagamba singa wabaawo ekisingako kaawe. Oba Uganda etandika okulwanagana direct n'abantu beeno. Ate kigenda singawo kati amagye wegali naye tebanatandika kubanga Ekkula ery'omuntu wa bulijjo omukulu oyo twogedde naye, abantu beeyo ye bayita abantu beeyo ate bayeekera ate era bakolera Congo. Wali fane nti abo bayeekera. Ono Omunauganda naye ate akolera bayeekera, basima gold, avuga kitrakita ebisima gold, ali mu birombe. Kati takulira gavumenti yaeri naye akulira bayeekera. Kati abayeekera abo balina obutakkanya ne Uganda, abamu ku baali mu kukolera. So embeera bwetu bweri ebunya. UPDF amawulire gawandiise nti yamaze dde okuleka nti etuuka side eyo. Tujja kwongera okulondoola tulabe ebintu nga ebiyinza okuleka nti bitambula okuva munda mu ggwanga erya Congo. Tugenda kukoma mu ssaawa eyokubiri, tujja kutandika ne minzaani, ate nga bwe twongera okufuna update endala okuva mu kooti. Besigye ye bamaze okumuzza mu kkomera e Luzira ne munne. Kaakati tulindiridde kulaba ki ekigenda okuddako, naye nga balooya basigaddemu mu kooti ate watateebwa byonna tugenda biraba. Essaawa.